Wiki ewedde abalambuzi babiri abaali bakafumbirigana okuva mu ggwanga lya South Africa baakolwako obulumbaganyi mu kkuumiro ly'ebisolo lya Queen Elizabeth National Game Park ne battibwa mu bukambwe wamu ne ddereeva waabwe oluvannyuma n'emmotoka yaabwe n'eteekebwa omuliro. Kati eddwaliro ekibiina kya UPC nga kiyita mu mwogezi waakyo Oracha Oyata Sharon bavumiridde ekikolwa kino ekiteeberezebwa okukolebwa abayeekera ba ADF era wano we basinziridde ne basaba gavumenti wamu n'ebitongole ebivunaanyizibwa ku kukuuma ddembe bongera obukuumi mu bitundu bino ebya Kasese okusobola okukomya ekitta abantu ekikudde ejjeme mu bitundu bino. Ono ayongeddeko n'ategeeza nga lino siri ettemu erisoose okukolebwa mu kitundu kino nga kinajjukira gye buvuddeko ettemu lyerimu lyakolebwa ku bayizi b'essomero lya Mpondo Lubinika Secondary School eryaleka ng'abayizi abasoba mu ataano balusuddemu obulamu. Era nga wano w'asinzidde n'asaba bekikwatako okufaayo ennyo okunoonyereza ekiviirako obulumbaganyi buno. That the occurrences or the murder of our fellow Ugandans does not repeat itself. It's very unfortunate that we had a massacre in the school, and then we also had recently the killing of tourists in the national park. So these incidences should not reoccur, and therefore we urge the government agencies to do their due diligence and do their intelligence to avoid such incidences from reoccurring. Era nga bano bakungubagidde yali munnakibiina kya UPC yabavudde ku maaso Dr. Jonathan Tumwesigye ng'ono yafudde ku lunaku lwa bbalazange ennaku z'omwezi 21 mwezi ogw'12/2023 nga basiimye emirimu gy'akoledde ekibiina omuli okukumaakuma bammemba mu bitundu by'embalala. Tulikoganizinga emirimu gy'amaanyi yakola okubeezaawo ekibiina, okuyingiza bamembazi mu kibiina n'okumoganizingira ekibiina okutuusa awo yakituusa. Abamu ku bantu betuba tusigazza mweyo mu bitundu byakolesa bulijo no abamu ku bamaanyi betulina eyo naye mutubwati watuvaako kiba kibi nnyo era tuba kya kusaalirwa. Kisobola okutegeeza ensi nti no emirimu gyeyakola gy'emirungi egyagatta kuzimba ekibiina wamu n'ekyo gyagatta kuzimba ensi yaffe mu Uganda gijeba kubeera nga gijjukirwanga buli kaseera. Bano basinzidde mu lukungaana luno ne balaga okunyolwa kwabwe eri yali munnabyabufuzi omugundi Honorable Henry Kiyemba olw'emirimu gye yakolerwa eggwanga lye. Naye tulina okuganizinga nti nno gavumenti n'ekiseera ekyo ya Uganda bwe yali egenda mu Commonwealth Summit e Singapore, Henry Kiyemba yali omu ku bantu abawerekera pulezidenti nga bagenda e Singapore okulwanyisa ezimu ku nsonga mu Commonwealth mwaka gwa 2017 mu Januari. Naye gavumenti ya UPC weyaggibwako mu kaseera ako nga bali e Singapore bwe Commonwealth Summit, pulezidenti yalagiddwako Dr. Pramit Mbonge nga bakyali eyo n'abayita abaminisita beyagenda nabo n'abakungu beyagenda nabo n'abagamba gavumenti ekyaliwo abaagala buli omu alabe destination ye enaamusanga. Abamu basalawo ne bakomawo wanini waka, abamu ne bajoyininga atiswago amintamin sitwago okuggyako idamin era Henry Kiyemba siriisinga ebigiseewo yakomawo ewaka n'asavinga military government. Kinajjukira nti Honorable Henry Kiyemba yafanga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'12/2023 ng'ono akoledde emirimu gye gavumenti ez'enjawulo omuli eya Dr. Apollo Milton Obote, Idi Amin Dada nene eriko ng'ono wakuziikibwa enkya ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'ekkumi 12/2023. Tone Mayanja, Deuta TV, Amasukkulumu.